Kirabika saazaalibwa ku njala. Olivia, nyanzanyisa okulaba. Anaafe. Wait. For sure. Turn around, right? Wow. That's my duty. Oh, wait. You are pretty. Mbo missing. Nyo tomanyi kyembaddeko. Tulirako wano. Why stop texting me? Naawe obimanyi. Data weeno wa bbeeyi. GBM yokka. Osindikako texts. Obulade katonsesa. Ge mazima. Ye kati obeerawo. Ebyo sooka obibeeko. Let me first get you a drink, eh? Kwata emmere yo. Oh, weebale. Kati gw'ogenda kuliirawo. Kigasa ki? Leka naawe toba mukambwe. Jangu tulire eno munda nga wetulaba ku firimu. Nze saagala kasita gwe ofunye emmere yo. I don't even wish to go back there. Kasita ekyakutwala wakimaliriza. And ebintu bw'obiraba si bwe bibeera. Poloti ya mama yalya ssente nnyingi. Jjukira nagendera mu kampani nga ye yanteekamu ssente zaayo. Ofundako oba n'omuntu asigadde wano e Uganda. Otandise okunneeraliikiriza. Ky'ogamba wakomyewo toyinaawo wadde. Ninawo naye si nnyingi. Era mbadde mpulaninga gulako kukoye. Mpozzi n'okolako ka bizinesi. Naye wali waŋŋamba ky'ogenda kumpaayo ka ssente ng'okomyewo nsobole okwongeza mu bizinesi yawe. Ebintu ande bw'obibala si bwe bikola. Naye ngenda kuyiyizaayo bbiya. Okay. Bitambula bitya bayirawo. Bwe bityo just kulemerako. Nawe oli si wabi. Saala zammwe. Tobeera woosula wanjagala labako woosula. Tujja kgenda beera mugumu. Ndowooza by'ojjodde ogenda kusasula. Gwe n'otandika. Nze sikiwa kyagenda kujja oli yanziruseeko. Olaba ssebo yasindise na musomesa muzibe aleme kulaba bwefaanana kujjayo lipooti. Bale manyi nti weerazi. Nsobola okuddayo ate tomumanyiira. Naawe jangu otuuliremu. Tulakwate kwa muviire. It's me. Yakubanga essimu ng'akubira kitaawe.
amugamba nti nze Do me a favor. nyamba Kirimu ki? Owaye, Boom. Meant to be rescheduled. mukali akakwata ku mulenzi yali agyewulira ku ssomero. Or maybe it was the week after. Kati ne wabawo omuwala amuteekako kaasi. Kati kaasi eyo genda. Alina ofuna omuwala amukuba kakiisi. Oba kakiisi akaveewo omuntu nga mwagala okuva ku mutima. Not pretend anymore. oba osanga Kubanga weekubira paasi. egamba nkakasiga nti wakoowa Paasi kusyakufana kikaaki. yange tukyanneetaaga ebisigadde byonna muprovidingira wabula yagana okwasa ekuba Kikimu ontunuulira. kyatula akawungezi Kyate otudde. Naye baaba, eno gye waddanga wala. Twakatambulira tetutuuka. Ninagambiddewo nga tusimbula n'oŋŋamba mbu okutambula tokuyinaako nsi. Nga nti tetutuuka. Nze nkooyi. Ng'olaba wala just lwa kuba it's your first time naye kumpi. Nze sivaawo waneeno. Nkooye sisitukawo nze nfunira booda. Kati ng'olaba booda egenda kuvaawo. Twayise mu shortcut. Aye n'ekirala tubuzayo katono nnyo okutuuka. Lukasi ebyo by'otandise si birungi. Kati osibiddewo ki? Nze ekimanyi oyagala ne just weekoza. Nze tommanyira mpa ebisumuluzo. Wabula sigenda kudda muno. Ekintu kitono bw'obuwulira oyagala ebisumuluzo sooka oziggyemu. Kati nno mpa ebisumuluzo nze nja kuwa nga neeyagali. Ng'ate ogambye nti bw'ofuluma togenda kudda. Ebyo mbadde nsaaga. Wa zekwesiga. Ngenda kuba endulu ngambe nti noyagala kunkwatira muno. Prose naawe atebeera serious. Kati naawe byokyabyogera. Kati obagambye nti wayingidde otya munda. Kiraba. Nze mpa ebisumuluzo njagala nagenda kufuuka. Ojja kunkosa obyonoone. Kiki sooka okkakkane. Akantu katono naye oli awo wekalubiza. Naye noonalaba andi otusanga muno nga tulimu ffekka. Oba oyagala ebisumuluzo. Nangu ekintu tukimalirize. Kiki? Kati ndowooza owulira obusowa ogamba kale singa saze. Kiki?
ate ng'okonkono ndese wakyaliwo